Amanya nze waso Emmanuel muri mutya mwenaje musinzira kansubire muri bulungi mwe bali nyo obula bwe mukwasaganya akadde kimwe ne mukole nyo mje mukola no kubaga mtu kubira mukola mwe amanyi dala mbala msiza ko waso Emmanuel Facebook page ya waso Emmanuel je wogenda ko ojakunda bayo tuogedeke bya mataka ne plotsi ate Rose Constructions kubyo kuzimba nabo banonye bate kulabe eshina ndako ah njaga ntandikira ku good and hot and hot aliyegulile eri kwatagana ku banafe aba UHERA UHERA Uganda Association of External Labor bichi eyo UHERA mujibanyi ekitongole kigatta makampani gonna agatwala abaana ebweru Vega semu press conference yakoze onakulwa lero ne bagamba nti okutwala abaana kuli suspended temporarily suspended okusinzira kubiriwo abaana tebagenda kampuni zino zonna ezitwala abaana ebweru tezigenda kuddamu kutwala abaana ebweru oluvannyuma lwa government eyekikula kya oluvannyuma lwa ministry eyekikula ky'abantu oba gye muyita gender and labor okuvaayo negaana akampuni zino okuddamu okutwala abaana ab'obuwala ministry yaganye kampuni zonna okuddamu okufulumya abaana bayite bakadama bayite bameizi n'abasigadde teri kuddamu kufuluma Uganda okusinzira ku biriwo so kampuni zino nezigamba nti tezisobola kuoperatinga nga teziyina baana babuwala kubanga abaana b'obuwala bano bebakola abaana b'obuwala bano bebasinga okubeera abangi era bebasinga otwala oba okitegeera so bagambe nti tebasobola kuoperatinga nga gavumenti tebakkiriza kulabika nti batwala abaana b'obuwala gavumenti n'ensonga nnyo zeewe ez'enjawulo ekisooka kya bina bakyagala basooke batereeze eddembe ly'abaana mbu okusinziira ku minisitule kyegaba bagala basooke batereeze eddembe ly'abaana kubanga bangi bali eddembe lyabwe lirinyiriddwa nnyo nga bw'okiwulira muwulira emisavu Calvin kansooke nfune Calvin ku ssimu Calvin saagala oveeko nkwaniriza nnyo hello nsuubira toli busy nnyo okay ankuguddeko gwe mbadde nsaba ogenda kunyambako osoko otangaze ku story negenda byonnakulwaleero bannaffe abayiwera we basazeewo kubanga baggala offices zaabwe oluvannyuma ministry okugaana abaana b'obuwala okuddamu okufuluma njagala okyoko kinyonyoleko nekyo kibadde strict specifically nkwaniriza se yes ne musanyufu okuba ku Ugandan lifestyle okay kansobere nti muli bulungi tuli bulungi kati olwaleero amawulire agasaasaanidde buli wamu ab'okuba nti amakampani gasuddewo ebikola ne gagamba nti tegajja kuddamu kufa ku mwana yenna era gagaddewo ensonga zaabwe zibeere nga zikolebwako minisitule of labor oluvannyuma lw'ekiwandiiko minisitule of labor kye yafulumizza ng'egamba nti yakugulawo kampani zezikwala abantu ebweru naye mu fezezi bakusookera ku balenzi abawala paka nga kampani zezitwala abantu ebweru zeetereezezza lwaki gavumenti esazeewo n'ekiwera wandisewo lwaki gavumenti esazeewo okukola bwetyo lwaki yastopinze abaana okufuluma ddala b'obuwala well complaints nyingi nnyo kankubuulire kino complaints nyingi nnyo gye zetuwadde gavumenti era kino abadde nkisuubira gavumenti okukikola weewaawo wadde nga twagala bannyinaffe bagende bakole waswa waliwo bingi ebyetaaga okutereezebwa kiwulira bulungi well tufunamu nga bagenze bakola abawala ku bakusasula ne bannyinaffe batuwakka sente naye waswa kankubuulire waliwo ebintu bingi ebyetaaga okutereezebwa mu kontulakiti z'abaana nga tebitte nga bawala bu tebabifaako ba tebabituukiriza njagala okubuulira nti abaana abo mu kontulakitisi zaabwe mulimu day off olunaku lumu lumu naye bw'obabuuza nti bameka abafuna day off batono nnyo kumpi n'obubanga kuba 99% tebafunangako ku day off okiwulira bulungi n'omusaala gwennyini gwe bawa bannyinaffe mutono ddala life insurance abantu babakozesa ebintu nabye batasobola kukola kubanga bakimanyi ne bwafa talina kigenda kumutuukako okiwulira bulungi olwaleero mu lockdown yena abaana babadde bagenda mu embase n'olwaleero ku embase n'olwaleero basula miti wabweru ebyo byonna byonna gavumenti mbadde ngisuubira okukola kino okuggalawo
bino byonna bisooke biterezebwe nga tebannayongerayo baana balala okyolya bulungi kubanga bannyinaffe babadde basula wabweru n'abalala essaawa eno webali abaana abo bonna babapulaningidde batya kubanga kiraga obunafu bwa gavumenti nti abaana embasewoeri naye tesobola kubayamba okyolira so gavumenti essaawa eno kyekoze ebadde puresure yaffe kyoba omanya nti tulina complaints mu ministry of labour ezisukka ebisatu omuntu ng'ategeera era ayagala bannayuganda zino complain abadde alina okuzitwala nga kikulu kubanga tubadde tujja kubasuulinga akyolira bulungi so ministry kyekoze mbadde ngisuubire ku kikola ate era ekikoze ku lwa bulungi bwa bannayuganda abagenda oba abaagala okugenda okukolera ebweru okiwulira wadde nga sente tuzaagala tutya naye ekituufu kankubuulire akaseera kano ministry ebadde erina okukikola esibemuuko wadde nga kyabulabe kuba ekintu kino kiri side bbiri waswa side bbiri yakyo eri etya kuba waliwo bempuliddeko bagamba assumption nti traffic neeza okweyongera well kiri side bbiri nti kitunyigirizaamu ngaffe abalwanisa ekikukusa bantu nti bannyinaffe bagenda kukusibwa nnyo ne baganda baffe okugenda ebweru kubanga baagala kugenda wano tewali mirimu kyoba omanya nti abantu abaagala okugenda ebweru bangi abasinga okusinga abaagala okudda okiwulira katugenda funa enamba nnene za human trafficking ate omuntu waagendera ku human trafficking gavumenti eba ne kapasite entono naffe bennyini okumuyamba ng'afunidde gyalaze obuzibu abeera talina mateeka gatambuliddeko tebaba na contracts n'ebirala bingi okiwulira bulungi muganange waswa ekintu ekyokubiri nti ebiseera bingi bannyinaffe bano bennyini ng'alemeddwa okukola kampani erina kukola replacement okitegeera nti kati mu kaseera kano tewagenda kubeerawo replacement seezo kigenda kulemesa abantu bangi okuba nti bakomezebwawo waka ate nga tebasobola kukola ebiseera bingi tubadde tukaka kampani zizino okugulira bannyinaffe ticket abalwadde n'abo abalemereddwa mu ngeri ez'enjawulo naye webaba tebali mu active business sente banaazijjawa kitegeera so nkisanyukidde nnyo okuba nti gavumenti yatunuulidde ensonga eno naye ekyokuteekawo ban ndaba sike kaseera kandibadde akatuufu kubanga kati ebizibu bingi waswa nga bw'olaba nti waliwo ebizibu bingi abaana bangi abaamalako contract nga babosi baabasamba okiwulira nga babosi baabesamba baabagoba bali ku maofices batudde ofice zimaze ebbanga ddene nga bizinesi zirina kuddamu abantu bafune abagenda ebweru bafune kasente bateeke mu banyi abali ku maofice ezo sente badde tegeera so akaseera twolekedde akazibu ddala gavumenti tujagala nnyo n'abakulu aba UL abatwala abantu ebweru nabo tubaagala nnyo kati enjovu ebbiri zino kubanga UL ne ministry of labour bonna bantu banene ssenjovu okitegeera bulungi wano akaseera fe omuddo omuddo beba abantu abali ebweru n'abo abaagala okugenda njesaawo eno yo UL bw'esuulawo ebikola nagera tetukyaddamu kukola agenda okulumizibwa oba agenda okuba nga tayambiddwa tagenda kubeera ministry of labour oba gavumenti agenda kubeera mwana gwe baatwala ebweru kubanga kankubuulire kino gavumenti terina ngeri yonna gyesobola kuyamba mwana ali mu nnyumba ya muwarabu okitegeera kati kino nkikubuulira era ne bwe tuba tukola complaints ku kampany oba nga tubaloopera ensonga z'abaana ababonaabona tukola complaint against kampany eganye kuyamba mwana era gavumenti kyekola kimu kugijjako lagisinsi sirabangayo gavumenti lwe yali esituse n'ekubira muwalabu n'emugamba kumyawo omwana ono oba n'emugjayo okitegeera omuliriza bulungi waswa so bannyinaffe boolekedde akabenje abamu ddala bye basanyuka naye nze kintu nkiraba side bbiri yeesikirina ebyokutereezaamu naye akaseera kano si kyekituufu ekyokuteekawo bbaani ndowooza gavumenti yapapyemu kakati Calvin gavumenti emaze okukiisa kiwedde ekyo tulina kulinda kati byegenda tugamba gavumenti yagambye nti bbaani eno yakaseera buseera beetereeze okulaba engeri gye bateekawo monitoring n'engeri gye banaaba basobola okuyamba abaana naye kyenjagala okugumya bannyinaze nti bagumiikirizeemu kubanga era gavumenti kyekola eyamba bo gavumenti olwala bweteeka bbaani ku labour externalization era eyamba bo ba migrants kubanga bw'oba
agenze nga waliwo system ezisobola okuyamba ng'ofunye obuzibu nsuubira kyekisinga obulungi. Okay. Kale kati magezi kigo wabannaffe abasigadde abali mu kkola. Abali mu kkola njagala kubasaba babeere bagumiikiriza. Okay. Mu kaseera kano nga waliwo obusambattuko wakati wa gavumenti ne ministry. Okay. Okitegeera babeere bagumiikiriza babeere bakkakkamu. Okiwulira bulungi. Ekyokubiri n'abo abaagala okugenda ebweru tebeetandala okukukusibwa kubanga kino ekizeewo kya kaseera buseera. Kisuubira okuba nti kigenda kuggwawo mu bbanga ttono nnyo. Gavumenti ya Uganda ngimanyi nnyo nti eyagala nnyo abantu baayo teyagala bakukusibwe. Kale ssebo. Toyaza nnyo ssebo, oyo ye mukulu Calvin Rich Kayanja bw'atyo bwe yatangaza ku nsonga za makampani okuggalawo. Okubanga tegakyafulumya abaana kugenda bweru. This is what happened. Government of Nyokwanga, but they'll complex nyingi muzitegedeze bade nga abaana bafa kino kiri. Government niyagalisoketereza emu era streamlining entambula y'abaana. So ali wano toteekawo sente mu kampuni kubanga tezikola. Bajja kulya sente za bwereere. Mulinde ku government etereze. Batugamba kiri temporary. After some time bagenda kukitta. Kitegeeza tubanga mulimu gwa 10 kiyinza okutandika okuddamu okukola maaso awo. Yeah, so byebyo then abaliyo munywere bunywezi kuba kati kyali baana bafuluma kolaki kugenda kati gwayagala okugenda abasinga muyinza okwagala okukusibwa bwe banakukusa gwonoomanya mubeere bulungi.